bika ngentono na yebwe bika maji mu kifau wobera maza gogole sao ni galigama notasira mukatimba kansiri ensiri eno ne kuluma norala omusujja guno gutira ucho vola medication yayo ya bei ate munaku nga biri guli edagala liba je bagukolera lili so effective so naku olwalero nga tujaguza World Malaria Day sinchi tuliwa sanyu fo wabula tuliba sanyi foku bategeza nti tugenda kuba igirize ngeri twetangira tutya omusujja ga malaria senti tomanyi ne maybe tubajukize kuba omusujja guno guse abantu banje munsi yona setula kalira tutandike olunaku olwalero kubanga simulula yo twajja tubatuse kate tutandike olunaku nga tumanyi chichi tetunasubira no kukendeza ku bantu abafa omusujja gwa malaria. Bibi Estella Faina tubutiri mu bweya mu bwaffe okubanti tukutusako buli kimu tetukoma ku just kusanyusa wabula tukuyigiriza engeri y'okutuusaawo ate n'okubeezaawo obulamu. Simulula tubatuze ate tutandika olunaku. Saimu Kawalata agenda kunegatako tulabike nga tetutandika show y'olunaku olwaleero. Kale okutegeeza abantu nga mukyalina omukisa okubeerako n'emiti mu Kampala muno tuli mu sizoni ya nkuba kebera ku mutiigwo ewaka genda onyenye ku mutiigwo olabe oba gukyali mugumu teguna kuba abaana teguna gwira nnyumba gigenda kugwira ennyumba gigenda kugwa mu makubo tufune obuzibu kati olugwensanze awo maaso ga popopo geti ya popopo gwagudde mu kkubo ekirungi matabi ge gaaguddemu naye era kiba kitaataganya entambula yaera we gye bujja traffic flow side zaawo agenda kola ki kutaataagana so maddensa buli omunyenya ku mutiigo gujeme tugwira ejikuze kuze kugisale mugujewo tugayinzo bajajjawo yatulanga ateso kuba map y'olujjarwa mwe baso sigazaako system naye osoro sigazaako system mu Ruganda kyeki ne bagutema ne gubera mu kitundu tundu so gireme kutugwira kuba agireta ebizibu mu nsonga nkuru nnyo sina kindi munanga ato kuleta obuzibu bwa dwa gwinzo kuba mwana nafa omuntu ayinzo kufira awo ngo mutigu mukubye so iyo nsonga nkuru kale kasweti muli bulungi talo pale services batulese Victory School of Beauty ne batugusa Buganda kumbucha ne batutuza okusera kuyanga tukalide bwetu tingawe mutulaba okusera kuyanga tubatuusaako ate ebiriwo kale tuba tutandika ona amawulire ge twabadde na goba ge twatandise na gonna ko lweggulo akati omunanga ekiriwo egwanga lino manye ensi egenda ekyuka penbe wali emyaka 10 megasibu oli kati era njagala okusibako sente era sibu ogenda okubeera emyaka 10 okuva kati ogenda kubeera mukyala mukulu njakuba nina abaana ng'olina omusajja eyo gwavaako akomawo ssaawa z'ettaano ez'ekirungakasitaakumyewo so obwo bwe bulamu obw'ensi akati nomunange n'emyaka egiyise emabega abaali abakulembeza ebiseera ebo baazuulanga eyeyeyeyeyo ebusukkansi eruzira we walina okuteekebwa ekkubo ekkomera erinaatwalibwangamu abasibe kakale munange ebbanga ligenze nga liyita obufunda bw'ebifo ebyali urban centers ezigenda nga zextending era betuwogerera kati luzira eri wakati mu kibuga Kampala tusembedde nnyo kakati munnange oluvannyuma lw'ekibuga Kampala okusembera eruzira abaddukanya eggwanga lino naddala abali mu prisons nga bayita mu ministry y'ensonga ez'omunda batandika okubaako proposals ez'enjawulo era n'amabaluwa ag'enjawulo gatandika okuwandiikirwa omukulembeze w'eggwanga era ng'omu mwe mwali proposal ey'okukwata ekkomera ly'eruzira likyusibwe litwalireko mu kifo ekirala ekigazi ekirifuuka luzira maybe emyaka nga 5 okuva kati ettaka lino eryeruzira no liwererako ddala yiika ezisoba mu 2 era kwe kuli amakomera abannaffe abazizza emisango n'abalowoozi bokubanga bazizza emisango gye baterekebwa okukubeerako bannaffe ababalabira ababakuuma abasibe kwota z'abasibe ne facilities zonna ezitambulira ku makomera zonna ziri ku yiika ezo
Ika bibiri. Mm. Kakati nango nakorejo minister omubezi owensonga ezomunda General David Muhoozi yaze okusobola okubeera ng'ate annyonnyola parliament ekirowoozo ky'okukyusa ekkomera okulijja we liri okutwalibwa mu district eyebuyikwe. Jesus Christ. Ontegera bulungi? Yes. Era nga mwe byannyonnyodde byensoso okutegeeza olw'enkulaakulana ate n'obusava bw'ettaka wetwogerera kati. Ettaka ejjukira lina. Bwetujjawo ekkomera lino olwo tugenda teekawo kiddwaliro. Kakati waliwo ekirowoozo ekigambibwa nti nno waliwo omusigansimbi owa Tiantan Group alina ye ali wiringi era nga n'akasente akalina. Singa ekkomera liba liggiddwawo ye asobola okuteekawo woteeri gali kwoleka. Ate ekifo kisongera okuba nga kikwasa nejjuka ettaka likwata ne ku mazzi. Anti. Kakati awabadde ekkomera abaali abasibe tusobola okufuna obudde maaso ne tugendawo nga tugenze ku beach. Kati bwe mba najjako ku Maction Bay nga bwe najja waggulu naye nzizeera bamusibe. Kati nga nzijanga woteeri nzizeemu tuleseewo mbaga. Ojja mu bikini nno. Bwe baakusibiranga nga oli mu bikini. Kakati okay. Munnange ensonga ezo zaawanvuyidde ddala abaka ba paalamenti ekiteeso kino baakikubyemu ebituli yes. Ekyokwagala okushiftinga ekkomera eryo okuliggyawo. Sipiika wa paalamenti yatuuse ne ku extent egamba we mba nga muwulira nga mwagala ttaka sava nze nja kuba ate nja kuba wali abwereere naye ino mulikole ki? Mulireke muliviireko ddala. Bwe yatuuse ku bbaluwa kubanga lwabaddewo ekijulibwa nti nno pulezidenti yawandiikibwa ki ebbaluwa. Sipiika n'agamba nti neggwanga lirimu abafera abawuddiisa ate nga balina n'akisesi esobola owandiika amabaluwa. Kati tugenda kudda ku bbaluwa yawandiikibwa omukulembeze w'eggwanga n'omukulembeze naye bamulimba. Omulimu gwa paalamenti kumulungamya gamba. Baani abawandiikira omukulembeze w'eggwanga? Waliwo abamuwandiikira nga bamuguza ekirowoozo pulezidenti kwe kuwandiika. Ati alina abawabuzi. Pulezidenti yawandiika ebbaluwa naye alina abawabuzi. Yes. Okusinziira ku sipiika agamba nti alina abantu balina okuba nga bawamula buwabule naye nga basobola nga bamuwabula mu bukyamu pulezidenti kwe kuwandiika ebbaluwa ng'asaba ekirowoozo ky'okukyusa ekkomera eryo kikole kitya kirowoozebweko. Kale kakati ebyo nno bikyagenda mu maaso paalamenti yayongedde okuba nga bakuba empawa olwa history may be owaaba musigansimbe baali bagenda maaso nga baweebwa ettaka ery'enjawulo naye ne litatuuka kati njaga kubuuzaako bana abaana be baleeta ne batika kozi obeera mu ku CPS n'olwawo esozi nga babayiwa luzira ng'ovudde mu kkooti ne babayiwa eruzira. Tuba tukyusizza abantu bano nti kati bwe baba babatutte buyikwe High Court ebeegenda nayo okusembera oba kkooti zino kuba kati bwe baba babadde baleeta nga batandika olaba essaawa bbiri ez'okumakya ne baleeta mu kkooti. Natuukayo ko nayo nayo wala yes but buyikwe nedda anga tulabe bwekyoyogera ku gwoba oli ku ease ova okujja omusibe yes mu kkooti omuntu wala gye bamugambye okumuggyayo okumuleeta kuba waliwo omuntu gwe baleesebaba ne transfer ne bakujja kati nga bano bwe baasalira ne bakujja eruzira ne bakwambusa mu Northern Uganda eyo n'ogwa mu bantu bemwogera yo mutakwatagana. So, kakati ebyo mwema ibikesike na mu bintu bya General David Muhoozi mwabaddemu ensonga y'okugaziya n'okutereeza embeera yaabwe ninaba mama sipiika ng'akiwakanya omanyi ekkomera lino ekyamazima siri abazzi ba misango bonna si buli aliyo nti yazza omusango okusigira ku sipiika yagambye nti tetwabanga ekireese abasibe mu kkomera misango tewali nsonga lwaki ofa nnyo ku gundi yaabwe naye nze ndowooza ate awalinamu ensonga expansion n'okuba nti kale eno wapya bazita batya enkukunyi ensekere wajja kuzijaaanaye naye nze ndowooza beetaaga obulamu obulungi kuba te si buli omuntu ali mu kkomera wa musango. Ekyokubiri ndowooza amakomera tulina okukyusa ngeri gye tugalabamu bibeere bifo eby'okurifoomingiramu omuntu oli muzzaamu mpisa nti obadde obalekerawo okubba kibeere ekifo eky'okurifoomingiramu nababeere bamugaso eryaki abantu so aliwo kituuka ku type ku side expansion nze ndowooza nti webanga tukisobola okukyachivinga despite the history gye tubadde tukola ki tulaba kiyinza okutuyamba kale ebyo nno byebyo tukyagenda masubira nga tugoberera okulaba ebigenda okugenda mu maaso oba ettaka linaaweebwayo wadde nga ababaka ba paalamenti baakisimbidde kkuuli nga tebeesazeemu naye kale tujja kulaba ekinaddawo mu maaso
awo kale kakati nga tweyongeddeyo munange saidi eri kiri Busia, yes, mu bitundu bye Busia eyo waliwo omuzadde akutte essomero n'ali walawala n'alitwala mu kkooti era nga ensonga esinga okubanga emubobbya omutwe ly'essomero lino okubeera nga lyakutte muwala we atanneetuuka abadde mu kibiina kyakuna nerimukebera olubuto era nelisanga nga kituufu olubuto aluyina nerimugoba masomero kweteekawo kakati okusinziira ku taata ebyasinze okumuluma era alina emisango mingi nnyo gye yaloopye naye nga emisango egyo gyetoloolera kubeera nga muwala we essomero lyamuggyeeko eddembe lye ery'obwebanga erimuwebwa constitution ery'okukeberebwa olubuto era ng'omwo mulimu freedom to privacy. Yes. Mulimu okusuula omwana into discrimination jukira omuntu webagambibwa nti azuulibwa nti alina olubuto bato banne ate bannansi tebasirika okugamba kitegeeza yakola kino jukira bakyali baana bato balowooza omwana ayita mukundi kakati batandika okubeera kyo discrimination eryawo diginity y'ekitiibwa ky'engaomwana w'obuwala taata agamba nti nedda equality to education jukiraamugoba kusomesiza etagenda kukolaki kusomaabatakyaga kudda kakati no munnange yavuddeawo n'agamba nti nekira kinalabyeko bataddeko disregarding treatment provided under article 21, 24, 27, 30, 34, 44 ebyo nanga biri mu constitution taata we yatunudde munalabanga nedda taata constitution nga yagisoma nnyo ndowooza ayinayo muganda we council kakati mu birala nnyo ebyagasseewo taata ayagala kkooti erangirire nti nno okugobwa kwa mukyala kwa muwala we kwalinnyirira eddembe lye ayagala kkooti eba ekikola ki era emuliririre ye n'omwana we taata ayagala ekyakusomero okuvaayo ne likola pregnancy test nga tebeebuuzizza ku bazadde b'omwana yagamba kimenyama ki mateeka baali baagala okuteeka okukebera olubuto lw'omwana oba aluyina oba taluyina baali balina okusooka okuba nga ate bamwebuuzaako ye nga taata nga taata omwana yeebuuza ku taata nga agenda ofuna olubuto omanyi kyayinza oba taata yali amanyi omwana we naye nessomero lituuka okukebera abaana ba pifo liba limanya abantu baalyo kale naye nooza n'omwana abadde asomamu mpola kubanga covid like yadirenga mupifo abadde asomamu mpola so ebyo nno byebiri saidi zeyo katulinde tulabe binaavaayo guno gunaggwa gutya guyinza kuggwa gutya nga taata naate awo taata ogamba aba taata alina tunuulira olubuto luno lwa ticca lwa neiba lwa muntu wa ku kyalo oba taata yalumanyaako taata wateekawo n'embeera aba tateeseewo nti yesu abaana baffe balina eddembe ku ssomero naye ennyaanya envundu ate togireka mu nnyaanyakyakwatibwamu enkwata yaakyo jukira abo abaana abainze nabalaba nga babayitanga babagwambugwi yes ambush yajjanga buzi netwalinga mu form 5 oli n'agamba me I don't have urine bamuganywa amazzi oba nosanga nga muli eyo nga muli mukugabana mubukebereza obumyu faakamitwaniganga muno wira ekikaluba nomanya nti kali lubuto naye by the time webatusikidde olaba olutolo ne batandika okukebera abaana taata ye abadde muzibe byebyo nno kale kati nga tetunagendako mukumulako gavumenti emabegako awo yaleeta omusolo ku motoka yayongera omusolo ku motoka enkadde era ng'ekigendera kyali kyakulwanirira butonde bwa nsi saako n'okukendeeza ku motoka enkadde eziyingira mu ggwanga kakati minisita w'ebyentambula mu ggwanga gino Katumba Wamala agamba nti nno gavumenti egenda kusala ku misolo egy'emmotoka empya buli munnayuganda asobola okubeera ng'asobola okwakisesinga ku motoka empya so kati gwali eyo essaawa yonna wevugira ku motoka empya ZUBQ kazijje kati ata kukanamba nga mpya anti ng'ogiteeka wali osazeeko UBQ ngaga mugamba okimanyi nti emotoka yeetaaga kubaako nanga ana kati ekizibu kyetulina wanutufuna tuvuga Japan used yes kati eyo yonna naawe gyolaba negolabyesigwayazimbye okulaba nga avuga emotoka empya avuga nkadde kati waliwo empya zero mileage gavumenti yala kusala musolo ku zero mileage abantu bavuge ku motoka empya bakendeeze ku budde bwemwala nga mugenda mu garaji garaji n'ekikka ekyo taata n'avaawo nemumanya saima agenzi so
kati yeye nteka teke gendo genda eja mu masao so byebyo no era nebaza ne bamusigansi byabavayo kubiranga ati balete motokezo kubanga nazo sizenye Simonezo sente tuzilina zi milioni bibidi abayindi be bayina sente bukayi bageno lete motokezo wan tumani nechirunji bane motoke nkadde nuna yeta wanya nati kati ate kadi tugena zijangawa milioni 15 ndoza Kali, tugenda kwetu ulamu katonji kina panga tukomao.